Kubanga omuzadde tagdika ogwo kifunamu otya katemba n'oko jajjata. Nze proud mulekwa. Omulambo wagufunamu esente wagutunda. Junior so chokola chichamu. You my brother, you my friend. Naye abo bonna abakwetolodde bwe abaseka busisi. Nze nkimanyi baagala content abo n'omulambo bagujjako content ne malaya bamuwa omuliro. Bwamala okufuna sirimu. Sobo olima loku fune vizibu mobino. Kabibe vizibu bitia. Edabi no ibagendo kukukozesa. So chitufu sagaro gwenga ankuraba. Amazima gaka tonda muguru choko la chichamu. Sifude yoku bano boyisamu gari abo gira kumzei obagwe. Abo olimo tufu. Na ye chintu chokole la malala mkufaku achitao. Kutambuza malala ukugeza malala. No kwe itaproudi mulekua. Chine chifana nche chituwa. Teri yo. Muntu afirwako uwe natanyika mu mutima ego wabachi nkuza chikachi eyo nkuza chikachi fe natukuziza abana bubinzikiriza ne mamo kuunga kwali kususse tugana kuita proud mulekwa ntio hape hape because of your father is gone, so that is beyond the stupidness. I will tell you, if you can change na ye chocho na chokola. Okuja jatili ya nokola katemba. Dinyari achita au, kufaku achita au. It's long. Nkumaze bobo nyiga nyiga na inze nga nkugambi mazima. Echo chichufu era chichamu. Bampita Kaluvini Kayanji. Olimu kuwano guango, olimu ganda wange. Na nkugambi kati. Bievi no. Tuseka na abantu. Nga tusubira nti tuseka na boba nafi. Omuntu wembera mu kamera akulaga nti afaayo nnyo gy'oli, akulaga nti byokola bimuwa essanyu kyenkanyi. Bangi batwagalako byaffe bye tulina. Mu kaseera kano Tamale Junior okyalina ku busente, okyagenda n'abantu n'obatwala out n'obagulira ne balya ne banywa ne musekamu, kubanga nkakasa nti abo bonna b'otudde nabaawo bazze kufunako interview. Sibe baguze byokulya n'okunywa yemugenda okunywa n'okulya mu kifo ekyo. Bajja kusudia bakulage nti kyoliko kituufu. Weyise planid mulekwa nti gwe ensimbi oziina zikuyitaba. Naye tewerabira nti n'omugenzi taatawo yali azirina. Okufa kwe okuggyemu ssanyu. Olabira ddala nga kyoliko ky'oteekeddwa okukola. Tewali muntu mukulu asobola kukubuulirira n'owulira. Kansaba otwale obubaka bw'omukulu ono kubanga naye mugwa mu kiwayi ky'ekimu. Na NRM muno. Singa yogedde abadde wa Saidi ndala wandigambye nti takwagaliza. Nayo nakubuulirira ebigambo abeera muno ddala. Kiba ky'amagezi nnyo n'okwata mu bigambo bye bakubuuliridde. N'olondamu ebyokuyiga ebikuyamba, ebitakuyamba, n'obisuula mu buluka. N'osiriikiriramu ebyennaku. Kubanga omuzadde tagdika ogwo kifunamu otya katemba n'oko jajjata. Nze proud mulekwa. Omulambo wagufunamu esente wagutunda. Junior so chokola chichamu. You my brother, you my friend. Naye abo bonna abakwetolodde bwe abaseka busisi. Nkimanyi baagala content abo n'omulambo bagujjako content
ni malaya bamuwo omuliro bwamala okufuna sirimu so bwoli mala okufuna ebizibu mu bino kabibe bizibu bitya era bino bibagenda okukukozesa so kituufu saagala ogwenga nkulaba amazima ga Katonda muguru kyokola kikyamu sifuddeeyo ku bano b'oyisaamu ggaali aboogera ku muzeeyi oba ggwe aboli mutuufu naye ekintu ky'okukolera amalala mu kufa kwa kitaawo kutambuza amalala okwogeza amalala n'okweyita proud mulekwa kirina ekifaananyi kye kituwa teriiyo muntu afiirwako wuwe n'atanyiika mu mutima ggwe wabaaki nkuza kikaaki eyo nkuza kikaaki ffenna tukuzizza abaana bubi nzikiriza ne maama okwonga kwali kususse tugenda okweyita proud mulekwa ntiyo hape happen because of your father is gone. So that is beyond stupidness. I will tell you, if you can change, change. Na ye chocho na chokola. Okuja jatili ya nokola katemba. Dinyari achita au, kufa kwa achita au, it's long. Nkumaze bobo nyiga nyiga na enze nga nkugambi mazima. Echo chichufu era chichamu. Bampita Kaluvini Kayanja. Stauta naweza mwezi mutaka weita proud mulekwa. Banange. Wama ya galo kugende ebweru emirimu jijino wejiri.